Abantu ba NUP, temuleeta obutategeera bwammwe ku mwana ono. This is civil. Kyamagezi okuwa omukulembeze yenna ekitiibwa, naddala omukulembeze alimu ensa. Tewaliiwo buzibu bwonna guilty president kusisinkana pulezidenti wa ggwanga. Temulowooza nti buli omu tategeeranga mmwe. Ono omwana Pulezidenti Museveni ye yamuweerera, alina okuwa respect omuntu agaggawaza famire yaabwe. Emirembe gyonna egy'Abaobote, egy'Abaamiini gyabaleka baavu, era tayinza kukugamba nti alina jjajjaawe eyaliko mu gavumenti endala eyali asula mu mansion okuleka kitaawe ne bataata b'abato amayumba n'obugagga bwe bakoledde mu gavumenti eno. Si buli omu yenna nti musiru. Omwana President Museveni gwaweeredde okutuuka awo nga ne kitaawe kyonna buli kimu kyali ye President Museveni, ogamba otya nti ajja kuboycottinga meeting ne President Museveni? This is a very genuine youth, is a very genuine youth. Era mwenna abali eyo abakuba pokopoko aba NUP, munaatera otutandika ovuma omwana ono. Talina problem yenna, era omwana yalina okukulaga ekituufu ekiri mu nju. Ee, taata wa NUP, omwana wa Museveni. Kati otegeere saabakunzi wa NUP yalema n'okukunga omwana we okuwagira ekibiina kya famire yaabwe, ne mudda Kayanja ne muvuma. Hey, towagidde baganda banno. Olaba n'omwana yennyini ow'omunju agamba nti bano bayaaye, nze ndaba mu Pulezidenti Museveni omulamwa. Kati nze ali ebbali eno Serwajja okwota. So my brother Sentamu, I congratulate you. Hey, muzeeyi, ebisawo byakuwadde, bw'oba osobola okunsuulirayo kantu, siri bulungi, naye nga kya buntu, kiri civil. Ekyokubiri, kyamagezi, kyamazima, obutalimbalimba bantu, beating around the bush, naye ng'ate omusajja abakoledde, abayambi, abagaggawaza. Teriyo nsuusuubize mugenda kusanga mmwe abafamire ya Kyagulanyi. You've made wealth here. Teriyo gwe mulwanirira, n'abaana bamwe President Museveni yabasomesa. Wamba yagala ogenda okwetakulira ewaffe, oteekamu akasenteko nga visa ekuli mu ngalo. Twetaaga abawala 150 n'abalenzi 100. Mugenda Kuwait, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Mugenda kukola nga bacleaner, ba waitress, ba waiter, n'abakola ku bisaawa baaniriza abantu. Kale tunoonyeeko ku 074 067 26 84 oba 076 4 17 45 27. Saala atandikira ku miliyoni 1 emitwalo 70 paka ku miliyoni 2 mu emitwalo 30. Bakusuza, bakuliisa, bakujjanjaba ne vacation buli mwaka. Oba omanyi oluzungu, batumanyi, jangu weetabe mazima g'enkima, ogende ebweru weekolerere. Naye nga mutabani wa Nyanzi talina problem yonna, kubanga President Museveni yabawadde buli kimu kyonna kye balina. Talina wadde jjajjawe gwe yali alabye asula mu mansion kitaawe gy'alina. Abikoledde ku mulembe ki ng'ogaana okusiima omukulembeze afaanana oti, abagaggawaza, abawadde buli kimu kyonna ne bajjajja byammwe bye bataalaba? Obaako ekikyamu ku mutwe.